Mbadde manyi mutwongere olw'okubiri. Nange mbadde manyi mutwongere olw'okubiri. Mama Maya. Bagenda kumbira olulala naye mbu basooka kukyusa ku ngoye. Ate tetulina time. Nedda basimbirewo. Kale kabagirewo maama. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. I got to know who's in the building. Where's my attitude?
Somebody wave it, bye-bye. Somebody wave it, bye-bye. You ain't welcome
Mina. Thank you. Ela chino twagala okwebaza jajja maya tuyanza famili ye maya mukama I believe I know. Sawa zino tugendagendako mu birango byaffe n'omukyala ne Elder Sarah Sentez. Sawa ya announcements n'omukyala Elder Sarah Sentez. Amina. Kadde sente zataliiwo naye ngenda kuyita mu bwangu nnyo obudde nga bwe butuyitidde empinga naye twebaza Mukama nti sabbiiti tewali agenda kukola kiwumulo kya Mukama kale ssaawa muziveeko temuzitunulako tuli mu kutendereza Mukama olwaleero. Mwebale nnyo mwebalire ddala bannange mwenna abaweereza. Amuwala wange Becky, webali nnyo webalire ddala atututte okuva mu ssomero lya sabbiiti ne mwenna abaweereza mu ssomero lya sabbiiti. Nyongera okubeebaza mutabani wange muzukulu wange Nkata, webali nnyo webalire ddala mutabani wange ensanyuse nnyo okulaba mutabani wange Elisa Senteza, webali nnyo webalire ddala ab'emaya Budiika, mwebali nnyo mwebalire ddala kwaya ya amaanyi Jajagenes, webali kutendeka bazzukulu banange na mwenna Mama Samali atututte mu lesoni kati otwamutadde mu kika ky'abengo na mwenna abasomeseza aba students baffe mwenna tweyanziza nnyo tweyanzeege ebirango ngenda kubiyita mu bwangu ddala olunaku lw'enkya ennaku z'omwezi 19 abakyala mwenna mujjukizibwa tulina olukiiko lwaffe ku ssaawa 11 ez'olweggulo that's Boston time oba Eastern time tufuba okukwata ebiseera kuba nti twajja kulwawo ate mbajjukiza nga June 1st lwe sabbiiti eya homecoming tubakubiriza mwenna muteeketeeke ekirabo ekigenda okuweebwayo okulaba nga efuti zino zonna ezigenda okukubibwa mu East Africa nga tuziwagira kale lunaku lujja kubeerayo fundraising mbasaba mulumyuse era muteeketeeke okulaba nga tusonda ssente zinaagenda okukola omulimu gwa Mukama. Era mbajjukiza ka meeting yaffe eriwo mu July nga 8 kutuuka nga 15 babasaba register yourself booking a hotel ate n'ekirala sasula membership fee eya Uganda ze $75 buli muntu bono batozisasudde ku ka meeting ojja kubalibwa nga nani member gwe registration fee ejja kuba more than the members so kati ekyo mukifeeyo kubannange mukirabe atera mbakubiriza okuwaayo ebirabo okulaba nga twala omulimu gwa Mukama waffe mu maaso kubanga nga bwe mugulaba omulimu si mutono ate mulungi kale katuweeyo ebirabo byonna tumanye ebigenda mu Uganda bisobole okutwala omulimu gwa Mukama waffe mu maaso era nyongera okubajjukiza nti weekend gye tugenda okutandika ye ya Revival Week of Prayer nga bwe mumanyi nti tubeera ne wiiki yaffe esembayo buli mwezi nga kuyakwedda bujja ate Thursday leero tugenda kuba n'okusaba n'okusiiba kale tugenda kugitandika ku Wednesday tugende ddala Thursday tulina Thursday tulina mu sessions nnya eya 11 ezo na zona ziri Eastern time oba Boston time tutandika 12 ez'okumakya ne tukomawo ku 5 ez'okumakya ne tukomawo ku 9 ne tufundikira ku 12 ate ku Sunday ku Friday era ne tukomawo nga bulijjo ku ssaawa 3 ate ku sabbiiti egenda kubeera overnight ekufundikira Revival Week eno tugenda kubeera n'omusumba Kajula week eno yonna nsaba buli omu aleme kugisubwa n'olw'ebirango ebyo obudde nga bwe bugenze nja kubikomyawo ka break ndowooza buli muntu asobola okwetewuluzako empulampula n'ogenda n'okumawo naye tugenda butereevu kuyunga ate kuyingira mu divine kale nsaba Mama Becker ofundikire essomero lya sabbiiti ate tuyingire mu divine Mukama bampeera omukisa.
Tunyongero kwa kulisa yo, mwilange yo, nsaba. Nsaba mwimutu, ebiyo kentu wako, oleme kukira yo. Uriteke mwukona, nga yira kutuwa. Tuna kuwa kumagiza, nori imba, ulifuli kukuzi. Kuna mechumi ya satu musi satu. Natumaliza, sabati, kukuwa mawumuzi. Beka muzeyo mumodi ya mwe eyo utabawulira. Amina nyo. Amina, amina nyo. Amina nyo. Amina, amina nyo. Amina. Yes, no more background. You are the only one who is not a man. It's the right to take up your own baby or be a man. Nkata, Alvi, Nuzuku, Nisenga, Owen, Song, Alvi, Nkata. Amina. Webali nyo, webali didala, mwala wangi, omu woti, Rebecca Sosi,
webale nnyo okutwala omulimu guno maaso okusomero lya sabbiiti obudde mwabukwatidde ddala ddala bulungi nnyo abooluganda mu kiseera kino nno we tuyingirira mu kiseera ekyokusinza mu divine service nja kubasaba ngera bwe muli awo naye bwe mutandika okuyimba maloboozi gagenda ate mulina n'essimu bbiri ezirinaaniganye kale mubeera mu ka eko kansabe mukama ekitundu kino nakyo akirongoose tugenda kuyingira mu kitundu kino nga tugenda call for worship to worship n'oluyimba 135 kitundu kimu bwe mukimala ate era muyimbe ne 12 ekitundu kimu awo omubuulizi waffe ajja kutumirayo okusaba kale akazindaalo nkazizza Becky gye muli Okay, katuende. Chechi. Ayi mukama ekigambo ekirowo kyenjagala tulowoozeeko ekigambo nti onsaasire ayi mukama omuntu okugamba nti onsaasire ayi mukama sirowooza nti oba mirembe ng'ebintu bitambula bulungi olina embeera gy'otuukamu eithe ey'okwejjusa noga tisha bannange kino nakikola oba nakola kyaki onsaasire ayi mukama oyinza okuba ng'oli mu mbeera ng'ekulemeredde ng'egaanye ensuto ye noga nti onsaasire ayi mukama oyinza okubeera ng'oli mu mbeera ya bulumi ng'oli mu bulumi n'ogamba nti onsaasire ayi mukama oyinza okubeera ekigambo onsaasire ayi mukama nzikiriza ti muze mukyovu bazze bangi ababuliza bazze bakyogerako naye ekigambo njagala okwebaza omuntu eyalonda eyalowooza ku muntu ogwo onsaasire ayi mukama kubanga ekiseera kye tulimu mu kiseera kino abaagala tulina kusaba katonda twetaaga kusaasirwa twagala naye oluusi tulemererwa tukola oluusi ne bigaana buli kimu ogenda okulaba buli kintu ogezako kitambuza butereevu ate ne kiwaba n'olwekyo omuntu yenna eyalowooza ku nsonga y'onsaasire ayi mukama nga gwe mulamu ogwogerwako
njagala kumwebaza era njagala kwebaza Katonda olw'okumulungamya. Obubaka obwaleero obw'omutwe ogwo gwe njogeddeko, nsaba olwaleero buli muntu agulowoozeeko mu ngeri eri ya njawulo, in a very special way. Kubanga bw'ogamba nti onsaasire, oba togamba tusaasire, oba ogamba wabula ggwe wennyini kwenze, nze neegamba nti onsaasire. Obubaka obwaleero buli muntu nsaba Katonda we kigambira wano, nga buli omu weetunuddemu, nga weetunuddemu kiki ky'oyagala okusaasirwa Katonda. Eby'okusaasirwa Katonda biba bingi nnyo nnyo, naye njaga tugenda kulooza ku nsonga bbiri zokka ze nsaba muntegere amatu. N'olwekyo ekisookera ddala kye njagala tulowoozeeko obwesigwa bwo eri Katonda obwenkana wa. Gw'opima ku minzaani obwesigwa bwo eri Katonda wo n'obwesigwa bwa Katonda gy'oli, kiruwa ekizitowa. Ng'otadde ku minzaani eno sayidi otaddeko obwesigwa bwo ne sayidi otaddeyo obwesigwa bwa Katonda, kakati kiruwa ekigwa ku ttaka ng'ekizito, kiruwa ekiwewuka. Nze nenje olwaleero enkyene yaleero kye nsaba Katonda, tumalirize obubaka bano nga buli omu obwesigwa bwo bwe buzito bwe bwe buli ku ttaka ng'obwa Katonda buli waggulu. Muntegeere oba? Nsaba Katonda atuyambe olwaleero tubeere beesigwa, obwesigwa bwaffe busitulibwe, busobole okubeera nga bwe buzitowa, nga buzitowa ekyenkaniddawo eri Katonda waffe. Kubanga Katonda talina kyatwetaaza, talina kyatwagaza. Mu bigambo by'okola, by'olowooza, ebigambo by'oyogera, obwesigwa bwo bulabikiramu. Bw'oba waliwo okuwekuka kwonna mu bikolwa, mu kukola, mu kulowooza, ky'ekigambo kiri ono kye yagambye kya ttiimu nti onsaasira Ayi Mukama. Kubanga ekyamazima tolina nsonga lwaki obwesigwa bwo tebuzitowa mu maaso ga Katonda. Emirundi egisinga obungi bw'olowooza oba bwe ndowooza nze ku bwesigwa bwa Katonda, nze nga nze bwe ndowooza ku bwesigwa bwa Katonda, ndaba nga minzaani eyange nze ndi waggulu, obwesigwa bwa Katonda bungi nnyo gye buli. Kyeva nsonga lwaki tuyimbye oluyimba bwesigwa bwo bungi Ayi Kitaffe, kubanga obwesigwa bwa Katonda bungi. Emirundi egisinga obungi tugenda ne tusaba Katonda ebintu n'ogamba nti Mukama mpa omulimu, Mukama mpa abaana, Mukama mpa essanyu, Mukama mpa emirembe mu maka, Mukama Mukama Mukama. Okumanya nga Katonda mwesigwa kwinga bwe yatusuubiza, sirikulekera sirikwabulira, Katonda obwesigwa bwe abulaga gye tuli. Naye Katonda bw'amala tulaga obwesigwa bwe gye tuli, ffe tumulaga ki? Onsaasire Ayi Mukama. Nsaba twombeke tusabe nga tugenda tutandika okula ekyawandiikibwa. Katonda Kitaffe Ayinza Byonna ataggwa omukulu omutukuvu omu yogera naffe. Mukama enkyene ya leero kawungeezi kano akaleero ffe waffe kawungeezi, bannaffe abali mu diaspora nkya oba mu ttuntu, tukwegayiridde Mukama tuyambe tutuuke ku levo gy'oyagala tutuukeko mu kutegeera n'okukumanya ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Kuwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Amina nnyo. Nga mutanziramu nti mmanya nti onnavuddeko dda. Kakati njagala tugenda kusoma, tugenda kulowooza ku, njagala nnyo ebigambo stories neza Bible zinkolera nnyo, ne ndowooza nti bwe mba nnina omuntu gwe njogera naye njagala nnyo tuzirowoozeeko. Era olwaleero story gye tugenda okulowoozaako eri mu Samwiri ekisooka, si mwami Kasule wabula Samwiri wa Bible oli owedda. Samwiri ekisooka olungiri essuula esooka. Mutuuseeyo abaagalwa? Ewaawo. Anti bunzirama gwe mulwawo ate mmanya nti oba nnabuze dda. Kakati tumyutinga, tumyutinga oleme okwonoona gundiyo. Oh, okay, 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 thank you. Kakati Samwiri ekisooka, Samwiri ekisooka erimu ebigambo, erimu story
fenna gye tumanyi obulungi naye ng'ewooma nnyo ate ereeta challenge bulamu bwange kwe kusaba kwange naawe ofunemu challenge ebigambo ebiri mu Samwiri. Bwe tusoma Samwiri ekisooka mu ssuula esooka tulabamu abantu njagala tulaba abantu bani abantu ba mirundi bantu amannya g'abantu nga mukaago oba ataano. Waliwo amannya bwe soma nnyo mu ssuula y'okusatu waliwo abaali batabani ba Eri, Yofuni ne Fenekansi. Ne wabeerawo abaali bakazi ba waliwo Erukaana nga abaali n'abakazi ba babiri Hana ne abaagalo Opa. Ne Penina. Ne wabeerawo ne Eri. Kakati abantu abo benjagalo lwaliro tutambulireko abatabani ba Eri ababiri waliwo Penina ne wabeerawo Hana ne wabeerawo ne Erukaana kyabaana ba Isirayiri Katonda yalonda lineage ya Eri okubeera bakabona. Ekiseera Eri yalina abakyala babiri sijja kusomayo kutuwa nkwema abakyala ababiri bano baliko Erukaana baliko Penina nekubeerako ne Hana naye balina ebintu ba mirundi ebiri. Penina yali yazaala abaana bulizi n'abaana. Hana ye Katonda Bayibuli ekigamba nti nga yamugerinda nga yatazaala tubadde tusaba omubuulizi kozesa egundi esoose bwe baba bakyusizza kamera oba kyokozesa bakiggyeko luli obadde owulikka bulungi naye kati oyonoonese. Kikyagaanye. Oli wala nnyo olingali asaanikiddwa mu kintu eddoboozi. Baba na bayinginiya babikola kiri kityako. Ekyaliyo mu layini enfu. Luli obadde owulikika bulungi nnyo olusoose okuva ku ntandikwa naye kati lwekizeeri. Kaakati ate tewali kikwatiddwako naye oba network eyagala kufa. Ate kati oli bulungi kati. Awo nkomyewo. Kati ndi bulungi. Kati nkomyewo. Ennyabo oli bulungi loud and clear. Kale tosoke tuwombeka olw'okusaba Katonda waffe omukulu omutukuvu ow'omu ggulu tukwegayiridde ziizo mulabe Setaani okutaataganya okusinza kuno ku bwa Yesu Mukama waffe. Amen. Kati mumpulira. Tukuwulira. Kaakati bano bayinjiniya ababikolako bagambye netiwaaka si nnungi mubanyonnyola ebiki tusaba mukkirize vidiyo mukirabe sawundi ave ku ndala naye kale kati ate tubadde tukuwulira bulungi era kyetukoze ekyo ekyo kimala kimala. Wow. Yeah. Mbadde kyetubaddeko nti Hana nga teyazaala bwana ate Penina ani Penina ye nga alina abaana bangi. Kaakati kyembadde njagala kyembadde ngendako kiikino nti abantu bano nga tandika balowoozaako abaamannya gano aga asatu ana ataano njagala tubeko kye tubayigirako omu ku omu. Kaakati Penina Erukaana buli mwaka nga guggwako yalinanga enkola ye
enkola ya Elukana yalingawo njagala tusome olunyolwa 11. Waliwo yansomera keyo beka somera ku nyolwa 11. Musula ki? Samuel ekisooka olunyolwa olusooka. Esula esooka. Samuel ekisooka. Uh-huh. Esula esooka olunyiriri olw'ekkumi. Agamba nti n'omwoyo gwe gwali nga gumuluma n'asaba mukama n'asaba mukama n'akaaba nnyo amaziga. N'olw'ekkumi n'olumu. Kakati taata nga tonnagenda muha ne maama ate nawe oli wala jangu onsomereku wano. Oba munaawulira simanya oli wala nnyo taata neyanza mwami Kasule. Neyanziza. Naye nga mbadde mbategeezezza nti Penina yali alina omwana Hana nga talina. Naye nga Elukaana ono alina enkola nga buli mwaka nga guggwako alina okugenda okuwangayo ebiweebwayo. Aina okuwagenda okwayo saddaaka olwa famire ye, olw'abakyala b'ababiri n'olw'abaana bonna be yalina. Naye Elukaana ono olw'okubanga mukazi we Penina yalina abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, nga ye bw'atuuka okuwayo emigabo gya saddaaka ono abiyise bitambiro, nga buli awa Penina amuwa bingi, amuwa abaana by'abaana be ab'obulenzi namuwa ebyabaana ababobuwala ebyo nabeera nabanga yafuna bingi. Naye Hana oba Kaana bambi Bayibuli eno eyange enkyusa empya yagambye nti ng'amuwa omugabo gumu, ate ono kisosonkole yagambye nti ng'amuwa ebiri. All in all Kaana emigabo gye yafunanga egy'ebiweebwayo mu yeekaalu weema ey'okusinkanirangamu essiiro nga bavudde wabwe Laama nti egya Penina gyali mingi, egya Hana nga bitono. Ate mu byonna Penina olw'okuba nga akajajja k'abakazi bwe mukamanyi nga asoomooza munne, amusekerera, amwefabalira abaana nga mukwayo byange nga ndaba awo nga atuuka n'okugamba nti babalina abaana tetwagana kunywa ku buugi wano ng'era akajanja k'abakazi bwe mukamanyi si bwatu bwayogera n'empa ekisampo. Kaakati ekiseera kyatuuka ate okugenda buli mwaka nga balina okugenda okuwangayo kuna Elukaana ng'alina okugenda okuwaayo n'akwata emigabo egy'abaana egya Penina n'amuwa mingi, egya Kaana naye ng'agenze kuwaayo. Awo waliwo kye nayize mbwe nabadde nsoma essuula eyo. Omuzadde gwali eyo oba maama oba taata mirundi emeka gye wali ogenzeeko mu kkanisa oba gye wali n'otegeka ebbaasa abaana bo bameka abalina ebbaasa z'ebirabo? Gw'okikyo bbaasa yo gy'olina neyamukyala n'omukyala n'obuli mwana bw'akula n'omugaana naye otandika okuwa ekirabo. Elukaana si bwato bwe yakola. Elukaana abaana be bonna okuva ku mutaasembayo oba yaakazaalibwa bonna yagendanga n'abatwala mu weema ey'okusisinkanirangamu essiiro n'abaweerangayo ebirabo. Njagala okubuuza muganda wange mwannyinazi gye tunaagenda ojja kubiraba, bannange mbabuuza bameka abalina abaana babebi naye nga mubaweerayo ebirabo bameka? Kati ffe tulina cup meetings. Mu cup meetings buli mwaka oyinza okugamba nti kyasinza kuwaayo buli ssabbiiti, naye buli mwaka tubeera ne cup meeting omulundi gumu. Naye tulina okuwaayo ekirabo eky'okwebaza Katonda tukuma okutujja ku mwaka guno okutuzza ku guddako. Era nnyongera okubuuza gwe omuzadde ali eyo, wali oweereddeyo omwana wo n'ogamba nti eno bbaasa ya mwana wange ow'omwaka ogumu, eno ya mwana wange emyaka ebiri, ya mwana wange emyaka ena, ya mwana wange emyaka etaano, munaana, n'okwata ebbaasa n'ozirembeka manya n'ozisengeka naye n'owangayo ebikirabo olw'omwana wo okwebaza Katonda omukuuma. Katonda omwana bw'alwala n'olyoka odduka emisinde miyitirivu, mukama banne munsabireko, omwana wange yalwadde, bannange munsabireko. Obwesigwa bwa Katonda bwe tugamba ye n'akola obwesigwa bwe
na ye gwe wesi gwe buli ruddawa banange mukama atusasire mukama atubere olwo muzaddali wano lero badeto wera yo mwana wo kirabo mu kanisa kale mu cup meeting zukuka bwoba badeto chikola mukama atusasire mukama akusasire mukama ansasi echo chimu kakati wetubadde tugenda onyolwe kumi lolumu sabo nyabo nsomerayo na yeyama na neda tanike tudeo kulwe kumi jihana yali munaku wavu mu mwoyo wali bagenda nawo muka ba ninawe nerabidde wenjagadde tudeo katono olunyiriri olwe kumi olunyiriri olwomwenda olwomunaana nti bwe kityo bwe kyabanga buli mwaka bwe bagendanga mu nnyumba ya Mukama Penina n'asunguwaza Hana Hana kyeyavanga akaaba amaziga n'ale mwana w'okulya njagala muwulira olunyo lw'omunaana nti awo Erukaana n'amubuuza nti Hana okabiranga ki era lwaki tolya lwaki omutima gwo munakuwavu nze sikugasa kusinga abaana ekkumi ab'obulenzi abaagalwa emirundi egisinga tugala ne tubeera mu mbeera eyaffe eyaffe nekunyiga naye nga ne mukwano gwo gwewandirowoozesa omwami wo nti ajja kutegeera embeera ekunyiga naye nga tagitegeera oluusi tutuuka mu mbeera nga tewali n'omu ategeera mbeera yo okuggyako Katonda yekka really ddala Erukaana yali ayinza okubuuza mukazi w'ekigambo ekyo nga kimuluba naye nga naye takola kitakitegeera kakati abakyala abali wano abalowooza nti ebiseera ebizibu byammwe abaami babitegeera nnyo oluusi tebabitegeera abaami abali wano abalowooza nti abakyala bammwe ebizibu byammwe babitegeera nnyo pepe teri wabula kyembagalira ekyenjagadde obassaako omwoyo nti Katonda yekka yategeera ebizibu byammwe yekka bw'ati abaana kyebaba bayima nti tewali akutegeera teri yayinza kukutegeera okuwuleka Katondako omufuula omulwanyi w'ensi newe tekutegeera Katonda yekka yategeera obulamu bwa yategeera ebitulumba kakati ki ekyaliwo Hana alabye munne yali ayinza amutegeera tamufuddeeko naye tategeera mbeera mwayita owulira ekibuuzo kye yamubuuza Hana n'akola atya olw'ekkumi olw'ekkumi bwe tuba tugendako njagala tubuukebuuke Hana Kana n'agolokoka olw'omwenda awo Kana n'agolokoka nga bamaze okulya mu ssiiro era nga bamaze okunywa awo Eri kabona yali ng'atudde ku ntebe ye awaali omukubeetoomwoyo gwe gwali nga gumuluma n'asaba Mukama n'akaaba nnyo amaziga ne yeeyama obweyamo n'ayogera nti ayi Mukama ow'eggye bw'olibanga otunuulidde ennaku omuzaanawo z'alabye n'ojjukira n'oteerabira muzaanawo naye n'owa omuzaanawo omwana w'obulenzi awo ndimuwa Mukama ennaku zonna ez'obulamu bwe so n'akamwano tekaliita ku mutwe gwe abaagalwa Hana munne gwe yali alowooza nti bali mu mbeera emu naye amanye ennaku yamubuuza ekibuuzo yagenda okulaba ng'asigadde yekka kyava adduka n'agenda eri Katonda n'amugamba nti Mukama Eri yali nga naye ali mu ssiiro nga ye kabona ne batabani be n'agenda n'amugamba nti n'agenda n'amuyitako mulabawo ng'amuyitako akapaalo agenda mu yeekaalu naye we tutasomye eri waggulu nti bwe yamuyitako mbu Eri oba biri wansawo bwe yamutunuulira mbu n'afukamira naye olw'ennaku gye yalina n'okulumwa kwe yalina mbu mwana wange teyasobola kufulumya kigambo naye ng'asabira muli mu mutima gwe sosonkoli yagambye nti yagenda okulaba mbu emimwanga gitobera butobezi giti ono yagambye nti emimwanga gikankana kakati Eri agenda okwetegereza omusajja ayingidde nga tategere omukazi mu kye yava agenda n'amugamba nti naye mukazi wattu olituusawo okunywa ng'omwenge
tayogera emimwa gijugumira gikankana gye n'agamba olituusaawa omukazi namugamba nti nedda taata hana namugamba sinaba kunywa ku mwenge wadde ekitamiiza kyonna n'ennaku endi ku mutima gye nfuuka mu maaso ga Katonda wange ennaku bwekuyinga mukwano gwange lekera okwesiga mikwano gyo abantu tebalina kye batuyamba naye ennaku bwekuyimba yekuyimba genda eri Katonda omugambe nti onsasire ayi Mukama onsasire ayi Mukama gwe mutwe gw'ekyokuyiga kino gwe njagala okuggumiza mu bulamu bwammwe mu bulamu bwange olwaleero onsasire ayi Mukama ama yagenda okulaba nga munne Penina amusekerera kabekasiga nabali abaana bwe bamutunulya kyamuli kakati ne Penina nga amutunulya kyamuli ng'asigadde yekka nga gw'alina okuddukira okugenda okutegeeza eyali Katonda namugamba ti ayi Mukama onsasire era n'amusuubiza ebigambo ebikulu n'amugamba nti bw'olimpunda onzijjukira n'onzigyamu nnaku yange n'ontunuulira n'onzigyamu n'ompa omwana ow'obulenzi ndi mukuwa okuweereza abeerera eddala bwobulamu bwe bwonna omukazi onalabanga omuguwa eddala omulalu era olwaleero singa obadde bukeera omuntu nanga nti atifaibe mpayo omutwalo munnange sirina bwe ntambula nkwegayiridde gumpe ate ogenda okugumuwa ate agenda okulaba ng'aguwa kasule ng'omugati kasule guguna omutwalo genda ogulye omuntu oyo alinga atalina bwongo naye Penny wuno Ana Kana agamba Katonda nti bw'onoomumpa ate njamukuwaakuweereze bameka abakyala bwaddala wano abagera amazima nga obadde olina kyeweetaaga Katonda n'akikuwa ayina ogamba Katonda for example tolina mmere n'omugamba Mukama sirina kyakulya n'omukabirira n'akwata emitwalo etaano n'agikuwa n'ogikuwa n'ogamba nti akange ndi kukola omulimu gwa Mukama bameka abalina amaanyi ago agakikola naye abaagalwa bwe tuba nga tetunnatuuka obwesige bwaffe kubeera mu Katonda ku level nti buzitowa ebyo byonna tebisoboka ono kyavudde agamba omutwe nti osaasire ayi Mukama kubanga eyo yerebo gye tuteekwa okutuukako omukazi n'amugamba nti omwana ajja kuweereza ng'ennaku zonna awo njagala wonoona mujja genda nga musoma Samwiri mujja genda nga musoma nti awo Samwiri eri bwe yawulira n'agamba omukazi n'amugamba nti omanyi maama genda Katonda kuwe kye weetaaga bw'omukazi n'avaawo ng'asanyuse nga yeeyagala nga yeekuumye njagala okubuuza ekibuuzo ekirala abasumba baffe tubategeera nti baatumwa Katonda bakabona ba Katonda boogera naffe n'akubaako mukyabagezi kyakuwa n'akubaako n'ogamba oba osigala oga nti buno bulwadde bwe nze siyinza kufuna shya nze siyinza kufumbirwa omusumba bw'ayogera naawe owulira muli nti mutube wa Katonda y'ayogera abaagalwa essula eno erimu ebigambo ebiwooma mu ngeri y'ekitalo naye obudde nina butono ne balyoka bakola ki ne balyoka bakola batya kati n'amugamba nti genda era essula awo wansi bw'ogenda okka mbu mwana wange n'addayo eka ng'asanyuka era nage ne baddayo elaama kubanga baali babeera laama ne bajjanga essiiro okuwaayo ebiweebwayo naye Bayibuli byonna ebyogera nti ne bagenda ne beegatta n'omwami n'afuna olubuto n'afuna oluki abaagala gye muli n'afuna olubuto kaakati bw'afuna olubuto awo nawo waliwo ebyokuyiga bingi okuddayo okuwaayo kubanga ye Erukaana kye nabagambye nti abaami abali ku mukutu abali wano bwe mubanga temukola kigambo kyakuweerayo baana bammwe saddaaka mu maaso ga Katonda temubawa birabo muzuukuka olwaleero wekap era oba tokikola gati Mukama onsaasire Mukama otandika kikola omwaka bwe gwata ng'enkola ya Erukaana bwe yali ne baddayo badde essiiro bawengayo ebirabo manya aweeyo saddaaka ku luno bundi bwe yagamba Hana n'amugamba nti n'amugamba tugende tuweeyo Hana n'amugamba alindako omwana amale okuva ku maki abakyala abali kuno abaana tubajja ku mabere ku myaka emeka bwe giba emingi ennyo myaka ebiri oba gumu kitundu oba less than a year era Samwiri bwe yava ku mabere bakapa olutu eyaddako
Omwaka omulala ogwaddako ndoza nga alina omwaka nga gumu oba gumu kitundu oba emeka. Omwaka ebbanga olunaku omwaka ogwaddako bannange waliwo ebigambo ebiwooma. Waliwo ebigambo ebiwooma awo. Nti omukyala gundi Kaana n'akwata Samwiri n'amutwala mu nnyumba ya n'amutwala mu yeekaalu nga bwe yeeyama Katonda. Awo njagala tulowoozeewo nnyo. N'amutwala mu yeekaalu nga bwe yeeyama Katonda. N'agenda n'agamba Samwiri bwe yamutunulanga n'omutegeka takyamujjukira nti oli omukazi eyajjanga nga emimwa gitoobera nga ennaku emuyinze. Mbw'omukyala omwana bwe yamujja ku mabeere oba we yali wa mwaka simanyi oba yali w'ebiri simanyi naye ng'omwana oyo yeye Kaana gw'alina. Omwana oyo yasoose mu lubuto lwe. Omwana oyo gw'asoose okuyonsa ku bbeere ye. Omwana oyo. Naye olw'okubanga Erukaana yalina obwesigwa mu maaso ga Katonda we, omwana ono n'amuga era olwava ku mabeere bakapa nabakwata ente ne batwala ebiweebwayo omwana n'agenda n'amuwa kabona eri n'amugamba nti omwana wuuyo namusuubiza Katonda namumusaba n'amumpa nti n'agamba nti n'okumutuma yamutuuma Samwiri kubanga yagamba nti kubanga namusaba Mukama omwana wuuyo neeyama wuuyo mukuwadde ajja akolere Mukama abeere wano mu yeekaalu akole. Omukazi ono okumanya nga nze mu kutegera okwange kw'omuntu tali serious n'atambula n'aleka omwana we ow'obulenzi ng'amulekera omusajja ng'amulekera toliga nti omusajja alina omukazi ajja kulabirira omwana ng'amulekera omusajja kabeka singa ayinza okuba yali mukadde ng'amulekera omusajja abazadde abali wanena wano muwala wange nenyini gwendi wano naye bw'ajjeeko okundabako mumanyi kyakola sinakubirako beewaka. Sinababakubira naye ng'eka wasigadde omwami Sozi eka wasigadde n'omuwala wa buvunaanyizibwa naye halo abange ogundi muli bulungi mulidde munywedde abaana banaabye bali batya bali bulungi bakola ki bwoyite dakiikaana era nga ddamu ng'agikuba bwoyite dakiika abiri nga ddamu nga kyokka akuba yaze ssaawa nnya addayo ssaawa kkumi n'emu oba kkumi naye ddaki essaawa z'amazaawo awulira nga abaana be tebali seevu naye Hana omwana omu gwe yalina yamutwala n'amuwa n'amuteeka mu yeekaalu ewa Eri n'amulekera Eri teyafaayo oba n'amubika teyafaayo oba n'amuwa omwana ow'omwaka ow'ebiri aba muto nnyo teyeesobola naye omukazi n'amukwata kubanga ekyo yamanya nti Katonda gwe yakigamba mwesigwa ate Katonda munene ate amwesiga omwana we ajja kuba okke n'amutwalira Eri n'amumuwa n'alabirira omwana oyo n'amulekera emyaka egyo oba ebiri oba emeka oba ena n'omutwala n'omukwa ne kamutwale w'omusumba Kyambadde oba kamutwale w'omusumba Kajoba mumuwa omwana wuuyo awere si kyangu naye abaagalwa mirundi emeka gyetweyamye mu maaso ga Katonda n'omugaa ti mukaba bw'onompa visa neŋŋenda mu America ŋŋenda kudda ekkanisa eneganye ŋŋenda gizimba bw'onompa visa n'ompa n'omulimu n'enkola ŋŋenda kukola kino bw'onompa visa n'enkola nja kukola kino bw'onompa omulimu ŋŋenda kukola kino bw'ono mirundi emeka n'obeera mu bulwadde ne bukuluma bulungi ne bukunyweza ne bukuluma naye n'otuuka ekinoga nti Mukama mpaayo omukisa gukwoka bwe guti Mukama ŋŋenda kuweereza naye the moment obulwadde bwe buwona n'omala okutuuka n'ofuna bye weetaaga abaagalwa nze era nsaba Katonda ansaasire tojjukira bye wayogera kambabulireyo kasitole katono nnyo mangu nga nsaba Katonda nga njagala nava dda nga njagala nnyo okukola omulimu gw'ebitabo ne mugaa ti Mukama mpaayo kuba sisobola kusitula omubiri si teguyinza kusitula nsawo za bitabo naye mpaayo emmotoka mbwe nabeera nemmotoka ne ntikamu ebitabo byange mu buutu nga mbwe baŋŋendayo waggulu mu ofiisi oba wa nkwatako ebitabo bibale nga ntwala sampo nga baŋŋanga nkomo wansi nga minona nga mbibaguza nga nkwesunga Mukama naye yali tateyali busa obwesigwa bwe n'ampa emmotoka bwe yagimpa
nengane katondo ne kwegamba yajimpa gosechira wenayogerera ngoli bwe yasechisera chomwana tiyamuzana namuwerera ngatanera bila a ne wali waisemezo omwenda ne waita na emyaka ndoze biri esatu ye yajukira nze nenera bya dati nagamba mukama nti mukama bonompe motoka ngenda ku ngenda kutukola mulimu gwa bitabo omuchala neze amukulu mulembo toka ne nensobola nenjira ne amazima wewaawo nenera birira dati nache nasubiza mukama nentunde motoka yo nenfuna endala nenera birira dati nache nasubiza mukama era saakola mulimu naye lunaku lumu tuba tugaana mukiwani wange avuga tugenda emotoka yakyamuka bulundi gumu ngaepipira pupupupupupupu ngemotoka opa yali motoka naye nga mpya nungi kuba najongerako ssente natundeyo nenyongerako nenjiyingiza mu galagi eka naye emotoka yapipira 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 kati ne tupakinga wabbali tugenda okugira oba akasanikira akasiba radiator sininga gye kavaako ne tuvuga okuva Entebbe naye check engine nga nkiraba ne ngamba wenagamba amani naawe otya motoka naawe ojagala nnyo tuba tutuukawo enamasuba n'epipira n'apuulinga wabbali n'avaako abaagala ogenda okusumulula okujubikkula bwetibuutu emotoka etandisa okunyooka kati omuntu kyeyava eraga ti mwangueko muteke mangu amazzi omuntu aba n'adduka era katonda ono katonda mumuveeko abamuzannyirako omusajja gye yava atugamba ate twapaking adda wenyina wali galagi egalagi webawoleza emmotoka ng'onaye afubutuka gulubagulubagulubagulba ng'agenda yeta amazzi ng'ayiwa mu radiata mwami kasula ekiki ekibaawaawo amazzi egakuba bubi nnyo nnyo okusinga bwe walirowoozezza egakomyawo egasesema bwe gasesema yingi nesigala nga namu nnyo nedda kye bayita gasketi eba emaze okukutuka eba emaze okukutuka ng'egatta amazzi ne oyiro omukulu makanika ayogedde ene uganda yali takanika ng'aleruka era nga emmotoka bwekufaako n'ogitwala ewakasule kasule n'agamba nti emmotoka giveeko ng'ovaako mpe abaagala ebyo byennyini nga babyogedde bwe byali yinjini ebintu byonna n'ebikuba byonna n'ebikuba byonna emmotoka eyali ennamu ennungi n'entwala emmotoka n'enkola yinjini sijja kubalwisayo emmotoka n'eyonenekera ddala naye oluvannyuma mbadde onenganda ye ini emmotoka eno kino kize kita ani yajeko ekisaanikira abaagalwa emmotoka n'eyonoonekera ddala era naguno kuliko siddanga okuzzaawo mmotoka ndala kaakati nga mumbeere nebuuza omwoyo n'azijjukiza nti jjukira kye weeyama ki weeyama okufuna emmotoka okola omulimu kyewakola kimbeera ku mutima abaagalwa bwe tuba nga twegamba abaagalwa si waakubalaata tulekerawo okuzanyira katonda tunuulira obulamu bw'olimu n'ebigenda mu maaso bigenda bulungi maybe wayinza okwaliwo ekintu katonda kyakuwagaza oyige oba ojjukire bwe tweyama katonda ne tumusuubiza nti bw'onankolera kino nja kukola bwe nti ekyo katonda kyategeeza njagala kwebaza katonda olw'abaganda bange ne mwenna abakoze omulimu gwa mukama naye bw'obanga oli eyo ng'oli awo nga ndi wano nga sirina omuli katonda simuwadde budde mu mukama waffe mukama ansaasire mukama akusaasire bwe weeyama katonda tuukiza oba tuweeyamanga that's okay kaakati omwana n'akuzibwa bayibuli eyange eŋŋamba wano nti samwiri n'ategeera katonda eri n'alabirira samwiri eri n'atendeka samwiri n'atera okumaliriza eri n'atendeka samwiri eri n'alabirira samwiri samwiri n'atandika okuta okuweereza katonda era katonda n'amusiima njagala abaagala tudde ku nsonga ey'okubiri egyo ngimaze ey'obwesigwa njagala okugenda ku ndala ensonga ng'ate nayo nkulu ku bwayo nkunze kaakati bwe tutandika essula ey'okubiri samwiri
omwana amaze okutwala Samulia mutadde wa Eri n'atambula n'addayo n'atandika n'olumu lwonna omwana omuwala ondi yaleka omwana ew'omusajja oli kabona atendereza Katonda naye kyenjagale ekintu ekyatuyige era tulowoozeeko ekyennaku ekikaabya amaziga tekitegeeza nti abaweereza ba Katonda tibafuna bizibu babifuna ate sitaani alina ettima nti awaluma gwakwata kakati Eri mulaba ng'alabirira Samwiri omwana gw'ataazaala kangumuyite omugwira mulaba ng'amutendeka mu bukristaayo mulaba ng'amulabirira Eri ng'alabirira Samwiri Eri ng'afa ku Samwiri era Eri n'atandika okutegeera Katonda era Eri n'atandika okuweereza Katonda samumanya Samwiri n'atandika okuweereza Katonda n'alabirira kwegamba n'amutendeka ensonga z'obulokozi Unfortunately, njagala tusomeko ku lunyo lw'ekkumi n'ebbiri. Tusome ku lunyo lw'ekkumi n'ebbiri, mama soma. Ebbiri kkumi n'abbiri. Awo batabani ba Eri baali baana ba Beriyali. Tebaamanya Mukama. N'empisa bakabona gye baayisanga eri abantu yali bw'eti. Nono wange Bayibuli eno enkyuse empya ono naye alina obuntu bw'ayogera bwe sitegeera nnyo naaga olw'ekkumi n'ebiri nti batabani ba Eri baali bantu abataliimu nsa bannanga omuntu ataliimu nsa abasinga mumutegeera omuntu ng'ali awo mwerere ekipapula useless nga bw'onoobeerawo n'okwata akaveera n'okazimbya n'omukka ne kazimba naye nga munda temuli kintu kirimu tebalina nsa ntibasangamwoyo ku Mukama bakabona abo gye bayisaamu abantu yali bweti abaagalwa Eri mulaba ng'atandika Samwiri omugwira Eri mulaba ng'alabirira Samwiri omugwira Eri mulaba ng'alabirira Samwiri afuuka omuntu naye agambye mujjukire nabagambye ku ntandikwa nti olulyo lwa Eri lwe lulyo Katonda lwe yalonda okubeera abakabona okumuweereza naye olwaleero Samwiri wuuno aze naye Eri abaana be y'oli gwe nabagambye ani yabadde Hofuni ne Fenekansi nabo baali bakabona era bakabona bano nga bali Siiro be bali muweema bebabe nga baweereza muweema ya kusinkanirangamu naye abaana bano abalenzi ababiri mbu tebali tebaliimu nsa nga n'ebya Mukama tebabissaako mwoyo naye nga Eri atendese Samwiri muweereza wa Katonda abaagalwa biwanvu nnyo bingi nti baali bayisa mu ngeri bw'eti ne bagamba nti baalina omululu nga bwe baleeta ebiweebwayo eby'ensolo nga omu ayinza okukwata fooko ekifooko ekiriko amannya asatu kati tebagenda mu sefuliya kubanga bwe bamala okubuwangayo ndoza nga bifumba nga bakabona ebyali biweebwayo era nga bulijjo tumanyi bakabona kwe balya ng'akwata kifooko ng'afumitamu ekyebinnyo bisatu ng'afumitamu nnyama bafumu sefuliya efumbibwa ennyama yonna yonna eyajjiranga ku kifooko ekyo nga gy'atwala nti eno yange nga kabona mbu abamu baleetanga ennyama waliwo abaali nga baweereza mu yeekaalu abalala nga be bafumba ennyama eyo naye nga basooka kugiteekateeka bwe banatente ne bagitematema bagiteeke bagifumbe bulungi kaakati nti waalingawo embeera eyo nti waliwo abaakolanga ogwo kati bano okumanya nga baali baluvu oluusi nga tebalinda na nnyama kufumbibwa nga bagenda eri bantu bali abaagenda nga bagenda eri abantu bali abaalinga bagenda okuteekateeka ennyama nga bamugaffe tuwampaka ennyama eyange ndi kabona ng'oli amugayindako kamale okufumba ng'agantu ojja kugimpa nga bagikwata lwa mpaka nga bagitwala bwe tulolere bwe tulowooza ku bigambo ebiweebwayo bye biwaayo ne mu kkanisa ne nfuna okutya nti abasumba baffe bateekwa okwegendereza kubanga bayinza okuba nga bazanyira mu birabo biweebwayo by'abakristaayo nga babinyaga nga bayifumitamu fookese ez'entu esatu nga babinyaga bateekwa okwegendereza basebe abakadde b'ekkanisa bawuliriza mubeere beegendereza
na ye abana ba eri eri nga atende ko Samwiri abana bano baba be teyabakolako bali babbi bali babba ebintu bya Mukama ng'ate Mukama n'anyiiga n'agamba yi nababuli engeje mujja okufunamu ebintu bino so si kunyaga. To make the matters worse, Ellen G. White agamba nti baatuukanga ne Bayibuli eno wansi nti baagendanga ne beebakana abakazi ku mulyango gwa weema ey'okusisinkanirangamu. Kati laba abantu bano abazze okuwaayo ebirabo okwekusaba Katonda abwe nga beerukaana baba bayingira bati mu weema ng'omwana owa Eri banabata nga wali aganisa omukazi amukozesa. Ebirevo kwe baali batuuse nti Mukama n'anyiiga n'agamba muyinza okukola bwe muti muyinza okukikola bwe mutyo. Mukama n'alyoka abagamba nti n'agamba Eri abaagalwa abaana baffe tubakuzizza tutya? Waliwo abakozi abajja mayumba gaffe okujja otukolera okutuyambako. Waliwo abakozi abajja mayumba gaffe okujja otuyambako. Waliwo abaana be tugamba nti agundi omwana gwagundi ajje mumbeere wano naye. Oyo mwana yeereeta enku, oyo mwana yagenda ku maduuka, oyo mwana yasimula ennyumba, oyo mwana kubanga naye ababongo oli waliwo titiibya butiitiibya. Abaana bange baleke nze mami nze. Bano abakozi gundi genda okola kino y'oli omutendeka akola ayiga nga Samwiri. Basamuli bangi bali mu maka gaffe tubatendese ffe ffennyini naye nga tubatendesa baagalwa bassebo ne bannyabo abaana baffe basigadde mabega bagenda okubeeranga Yekosofaati manya bagenda okubeeranga ng'abaana ba Eri bagenda okube abaana baffe batuvuddeko tubafiiriddwa. Ne Katonda munyiivu n'anyiiga. Katonda bw'anyiiga n'alyoka akolima n'agamba nti baana mmwe mu nnyumba yo Eri ate Eri n'abanenyako naye ng'abanenya mu ngeri ya lusuusuuto. Kakati bwe mba nga nkangavula omwana oli gwe sizaala nkozesa obukambo obutayogerekeka bwe ntuuka kuwange naye naawe gundi olimba kale okoze bubi naawe tubakangavuza laavu. Kati mu kubakangavuza laavu abaffe bagenda be banywa enjaga be banywa emyenge be bakola agazezeze be babeera mu bidongo be bayingira saawa ze baagala naye abalala bo nga babeera mu nnyumba ne bavaamu nga basajja b'amaanyi bakazi b'amaanyi bantu ba buvunaanyizibwa naye abaffe nga bagenda. Tulina ennaku ku mutima olw'abaana bassebo ne bannyabo bannange nsaba mumpulirize. Tulina ennaku ku mutima olw'abaana. Abaana batukaabya amaziga, abaana batubazeeko emirembe, abaana batufuukidde ekizibu naye buli muzadde enaga nti Mukama onsaasire kubanga tetukoze olusi kitundu kyaffe. Naye ekinsanyusa waliwo olunyiriri oga nti emmeeme yonoona yerifa oyinza okuba nga okoze ekitundu kyo ssebo ne nyabo naye ne bigaana ogwo si musango gwo. Naye bw'oba nga tetukoze kitundu nga tuli ba Eri abaana baffe ne bava mayumba ne boonooneka abaana baffe ne batwonooneka kabaagalwa tukaaba amaziga olw'abaana naye Mukama atubeere. Bw'oba nga ky'obadde okola kyekyo naye abaana bano bonna bano aba Erukaana mujjukire gye bavudde kitaabwe nga abasabira yeebaza Katonda n'abaweerayo n'ebirabo. Bw'ababo b'otoweerayo babirabo ababo b'otoyinza kwebaliza Mukama obasuubidde kkula babeere batya? Mukama atusaasire bannanga atubeere naye olinol Katonda buseera atusindikira ateekawo embeera etujjukiza. Katonda ateekawo embeera olwaleero atuwadde obubaka buno nange bwendi nange bwe nfaanana naye olwaleero Mukama atuwadde obubaka buno bannange tudde eri Katonda ffenna tukabiramu nti Mukama nsaasira. Bw'oba nga tonnaba kukola ky'oteekwa kukola abaagalwa katuleme kunonooza balala tulabirira abalala tuyambe abalala nga b'omu nnyumba bagenda bafa njala ne Bayibuli yennyini ekyogerako. Njagadde tusome ekyawandiikibwa tumanga tunaatera okumaliriza tugenda kumaliriza nga njagala kubuuza ekibuuzo kimu kyokka nti muganda wange muzadde munnange ali wano
abaana bali batya ewuwo mu nyumba, bali batya, bali ku mbeera ki, oli musanyufu ku bo, olina ky'otaakola? Ky'ekiseera ogamba nti Mukama nsaasira, Mukama onsaasire, ayi Mukama onsaasire, ate Katonda ajja tusaasira era ajja tulabirira era afaayo era atwagala. Y'ensonga lwaki buli kiseera aleeteekawo embeera etujjukiza obuvunaanyizibwa bwaffe ng'abazadde. Tusome Yeremiya essuula 32 olunyo lwa 26 nga tumaliriza. Yeremiya essuula 32 olwa 26 n'olwa 27. Asatu mu bbiri olwabiri mu omukaga n'olwabiri mu omusanvu. Kinnuma okulabirira ab'abalala, okufa ku baabalala, naye nga ffe tetukoze oluusi kitundu kyaffe, naye ng'ensonga esibuka eri wansi ng'Erukaana kye yatuukirako. Taata ali wano, bw'oba tonnakikola kikole, ffe abamu kiyinza okuba kiri tuleeti, naye ggwe akyali omuto ng'okyalinawo bebi oyo omuto, tandika omutwalira ebirabo okumwebaliza Mukama omukuuma, tandika omukola ky'oteekwa okukola, Mukama akusaasire. Tusoma olunyiriri lwa Yeremiya 32:26. Tugamba nti nze Mukama Katonda w'abantu. Agambye nti nze Mukama Katonda w'abantu bonna, gwe nange. Tewali kintu na kimu kinzibuwalira. Tewali kintu na kimu kizibuwalira Mukama. Agambye nti ye Mukama Katonda w'abantu ffenna, tewali kintu kyonna kizibuwalira Mukama. N'agamba banne mbasaba tusabire abaana. Ng'otandika okusoma, naye tusabire abaana. Tulungamye abaana, tubabuulirire. Ekibi tukiyite ekibi, mikono gya Mukama. Mukama atusaasire, Mukama atusaasire. Bukusaba kwange nga nsaba baagalwa ffenna twewombeeke, tusabe Mukama atusaasire. Nja kusaba twewombeeke olw'okusaba, olw'okusaba tufuuke ba Erukaana abatuukirira. Nti kyendirabidde okubategeeza nti Erukaana yasabira gundi Eli yasabira Erukaana n'asabira ne Hana, era bwe yabasabira nti Mukama n'asiima nnyo. Bwe yamala okubasiima nti ne Hana n'amwongera abaana abalala bangi. Kasatubeera abeesugwa mu maaso ga Katonda, Mukama naye abeera mwesigwa kikulu. Nti yaddamu n'amuwa abaana abalala bangi, n'Erukaana n'amuwa omukisa. Kaakati we tugendera wali Eri, Samwiri we yagamba, waliwo Samiriya we yagambira, n'agamba nti n'ayita Samwiri ekiro. Simanyi oba mwali musomyewo awo ng'ayita Samwiri, Eri n'amugamba nti ddayo weebake mwana wange. N'addamu n'amuyita, n'amugamba nti ogwokusatu bw'oddamu n'owulira nga bakuyise, gamba nti ndi wano muddu waawulira. Era Samwiri bwe yaddayo nti Mukama n'amugamba nti nkutuma ogende wa Eri ono kabona amulabiridde amukuumye, omutegeeze ti ngenda kuzikiriza famire ye, tewali mwana we n'omu agenda kukaddwa, bonna bagenda kufanga bavubuka. Mukama n'ateekako n'essuubi n'okikakasa nti bwe kinaabeera. N'amugamba nti oyo munne ffe ne kansi ne munne tebagenda okusooka okufa, era bwe kityo bwe kyali. Naye bukyenkya Samwiri n'agamba Mukama, kaakati ŋŋambe ntya? Mukama ŋŋende ŋŋambe Eri nti abaana bagenda kufa. Samwiri n'afa, naye Eri bwe kukeera ku makya n'abuuza Samwiri, n'amugamba naye owaaye Katonda we yabadde akuyita yadde agamba ki? Ko Samwiri bambi laati okwogera. Kabugwe Eri n'amugamba nti munne yogera, ojja kuteekako ekikoni n'ekinene. Kasajja nkalaba nga nti kakati kabona anti munne Katonda yaŋŋambye nti abaana bo bamusobya nnyo ate ne weegatta nabo, kaakati bagenda kufa tebajja kukukaddiwa, bajja kufa nga bavubuka. Samwiri muneye kyenneewunya ku musajja kabona Eri
ya mugama nti mukama ya damu na gati mukama akolenga bwasimu abagalwa ebintu olunyi esule eno enkwatako samwiro na nkwatako nolwekyo mukama atuwa obusobozi mukama atuyambe mukama atubeere banange it's not too late tewali kirema mukama kale nsaba tuweyo okusaba olw'abaana n'olw'obwesigwa bwaffe Katonda kitaffe omukulu omutukuvu ayinza byonna ataggwaawo tuzze mu maaso go olw'eggulo luno olwaleero ekiro kino mukama nga twagala okutulidde tusaba okulungamizibwa tukwebaza kubanga mukama oyogedde naffe tukwebaza mukama obwesigwa bwaffe mu maaso go katonda affe tebulina kipimo tebulinayo butuuse tukwegedde bwe tweyamanga mukama tuleme kulwawo okutuukiriza Katonda ayinza byonna gwennyini gwoga nti yeye yama n'atatukiriza ye musirusiru mu maaso go. Tukwegayiridde Katonda ayinza byonna mukama tufuule abagezi tutuukirize ngo bweyame bwaffe. Mukama Katonda waffe eri atuyigiriza nti abaana be mukama baagaana okutegeera tebakumanyi bakola ebyambyone byonna ne muyeko ne bakoleyamu ne bakozesa abakazi. Tukwegayiridde n'onyiiga Katonda ayinza byonna naffe bwe tufaanana mukama bwe tufaanana. Niye tukwegayiridde Katonda wange jangu otukwateko tuwa magezi agava gy'oli. Kakati mukama ebimu byatusobako niye tukole tutya mukama kye tuva tugamba nti ayi mukama otusaasire. Kubanga ku nkomerero tugambe nti tewali kikulema. Tukkiriza nti Katonda affe osobola okulivaasinga embeera. Embeera yajja mukana mu bugumba n'abeera omwesigwa ate n'afuna abaana bangi. Katonda affe naffe osobola okulivaasinga obulamu bwaffe naddala eri abaana baffe. Tubeere tuwa amaanyi tuwa okutegeera tuwa okumanya ku bwa Yesu Kristo mukama waffe. Amiina. Amiina nnyo. Amiina nnyo. Amiina. Sister Phoebe tukwebazizza nnyo olw'obubaka obulungi bw'otuwadde. Mukama atusaasire atukwatirwe ekisa. Otusaasire ayi mukama. Naddala ffe abazadde abaakula abaana baffe nga baakula dda. Otusaasire ayi mukama n'abaana bano abazadde abakyali abato otusaasire ayi mukama atukuze abaana baffe mu ngeri ennungi otusaasire ayi mukama tubeere abeesigwa tweyanzizza nnyo tweyanzeege I'm taking over for Jennifer abadde afunyeyoko ekimutaataaganyizza kakati nga tweyongera n'obubaka ne programu yaffe nga bwenene tuli okuggwako katusabe ekintu famire empala batuweereyo oluyimba buli omu abikule bibiri ana oluyimba bibiri ana Katonda musumba wange nga ffenna tuli mu myuti kintu famire empala kabatukulembere Mama tujja tujja katutandika tusaasire mutasire bannaffe Bandange musonyi obwedda njogera nga ndowooza mbadde ndi mu myuti tweyanzizza nnyo kati muteredde abaagalwa amiina mukama bakuza Katonda Yeah.
Tetubawulira bulungi wabula. Tetubawulira bulungi. Omanyi balina kamera bbiri, balina essimu bbiri. Galwa mukama abawe nnyo omukisa tweyanziza bannange mutukoze bulungi twebaza mukama program agirungamizza egenze bulungi mama Febe wandibadde osaba kati niwe obadde osabe naye ndoza yongere osabe sister Febe yongere osabe esawa webadde yakusaba kati katonda kitaffe omukulu omutukuvu ataggwaawo weebale mukama kubanga otuwa ebyokulya ebyokunywa ebyokwambala ogulumiza omukama olw'ekitiibwa katonda waffe tukwebaza kubanga otusaba owulira katonda waffe otukuumidde abaana baffe katonda waffe otukuumidde baganda baffe katonda ayinza byonna okuumya obulamu bwaffe mukama katonda waffe tuli balwadde naye otujjanjaba tukwebaza katonda waffe olw'omukisa gwetuwa okukola omulimu gwo buli omu mu kiti kye mu ngeri ye tukwebaza mukama weebale naye katonda ayinza byonna ataggwaawo amaanyi olw'embeera enzibu gye tuyitamu era ekaluba naye tukwegayiridde katonda waffe kkiriza okubeeramu nabe totuleka mukama obudde nga buzibye tugenda kuvuga tudde entebe abati ng'agenda kuvuga tukwegayiridde tutabuze n'emirembe ate ne bannaffe abali mu diaspora bonna abali ku mukutu guno n'abanaabaako gye bujja bonna tubateeka mikono gyobalabirire mukama waliwo abalwadde waliwo abanafu waliwo abalina obuzibu walina okweraliikirira baganda baffe abali mu ebweru mu diaspora ye mukama batambulira mu mbeera ya mabanja bills mukama ne zibanga bills naye nga tebalina ozisasula ate nga guwalagire teeka ekiragiro nti ebaakaisaayo tubimuwe tukwegayidde katonda ffe tetwagala kubeera abantu balyazaamaanya kubanga tetulina busobozi tetulina bugagga tetulina byetusasuza gwoba tusuubiza katonda ayinza byonna nti onoobeerangamu naffe era ojja tugabiranga nti ate tetubeerenga mukira tunaabeeranga bitwe naye nno katonda ayinza byonna watabaokubeerawo omukama watabawo nsimbi
tukwegayirire tetuyinza kubeera mitwe tukusaba nga tukwegayirire tubeeramu naffe mukama twagala okuteeka baganda baffe bonna abali malwaliro nga balwadde abali awaka nga balwadde abakyala abali embuto mukama abafiiddwako abantu baabwe bannyinaffe mukama batalina bakyala tukwegayiridde mukama bawe abakyala batuufu katonda ffe awanasanyusa obulamu bwabwe babalabye ate babeere wamu nabo tukwataka baganda baffe mukama abakyala batalina baami abawala abavubuka tukwegayiridde katonda ffe tubateeka mu mikono gyo mukama twagala okuteeka amaka g'abaddu bo n'abazanawo bonna balina abaami naye omulabe ng'ayingidde mu makomo neyeegulumiza neyeekola ebitasaana mukama tukwegayiridde katonda ffe bawe okutegeeragana bawe obumu mukama tukwegayiridde twagala okusabira gavumenti yaffe mukama n'abakulembeze bonna twagala okusabira katonda ffe era tusabira kanisa yaffe kanisa tuwa amaanyi katonda ffe tutegeeza kigamba abantu eky'obulamu obutaggwaawo taata omulungi ayinza byonna ataggwa otuweereza tulina obuvunaanyizibwa mu kanisa naye tetuyinza okujjako gwe ngutusobozeseza mu ngeri enjawulo twagala okuteeka abaddu bo n'abazaana ba abawugama mu mikono gyo katonda ffe tubasabira kubanga bakoze omulimu munene mukama okutegeeza abantu ekigambo okubuuli kuyamba abantu okubayo okuva mu bwetaavu tukwegayiridde ogulumiza obw'ekitiibwa mukama bawe omukisa ate bawe ensimbi bawe okubeerawo taata omulungi tebali kwabwe bali bweru katonda ayinza byonna ng'ekiseera kyenkomerero kituuse ebintu byonna nga bitambula bulala buli kimu tukiraba ti mukaa buli kimu kituuse era kisembedde tukwegayiridde katonda ayinza byonna okusinga ffenna tulabire tukuume tuliise nga bwe watugamba nti ekkanisa ojja giwa ebiwatire gende waggulu ku lusozi gyonoogirabiriranga naye abazaana b'omukama abali mu amerika abali e bungereza abali wonna mu bifo byonna mukama ate bo beetaaga okubeerawo ku mungeri enjawulo tukwegayiridde mukama balabire katonda waffe bingi bwe twetaaga mukama bituwe ng'ekisa kyo n'okwagala ku bibiri bye tutasabye byonna ng'olaba tubyetaaga tuyambe mukama bituwe tukwegayiridde tusabira abaana baffe abavubuka mukama kkiriza okubawa emikwano emituufu kkiriza okubayamba kkiriza okubawa okutegera kkiriza okubawa okwagala tukwegayiridde kaleme kubeera nga baana bali mukama aba eri bwe tulabye yekosafaati ne munne